Zibadde saa 8 omulambo gw'omugenzi Namala yatomedde emmotoka asaabawandiisi wa NRM Justin Kasule Lumumba ne gutuuka mu maka g'abakadde bagasangibwa e Lweza mu ggombolola y'e Makindye Ssaabagabo nga gutuusiddwa mu mmotoka ya PDF wakati mu miranga ebiwobe n'okwaziirana. Omugenzi Namala abadde anaatera okumaliriza okusoma diguli ey'okubiri mu byenjigiriza ku Uganda Management Institute wano ku Jinja Road nga bwe bamutomeredde yabadde agenda Kyambogo okukyusa obubonero bw'ejjeza aleetedde emmotoka ya Justin Kasule Lumumba n'emutomerera n'afiirawo okumpi ne maka gaabwe e Lweza. Nyina w'omugenzi Joan Kahanja annyonnyodde ku byafaayo bya Namala nti ne kitaawe omugenzi yali musirikale wa PDF Lieutenant Babasita Kahange eyafa mu 2009 ng'ategeeza nti omwana w'abadde n'ebirowoozo okuva abasomesa lwe bamuwa makisa 5 ng'ate yali afunye 8. Ono ategeeza nti yakomye okwogera ne muwala we ng'amugamba okugenda e Kyambogo okukyusa obubonero bwe nga yazzeemu okuwulira nga bamukubira ssimu nti Namala afudde. Boda boda yakubidde ssimu n'angamba emmotoka ekubye omwana we omugenyi afiiriddewo. Baganda b'omugenzi boogedde ku bulumi bwa muganda waabwe ne bategeeza nti babadde bamwesunga okulaba ng'amaliriza emisomo gye. Bukoze ddibu ddene nnyo mu famire yaffe. Sista katugenzeeko abadde mwana muto kyeyagalidde mu diguri egy'abadde asomere. Bano boogedde ne ku byayogeddwa poliisi nti abadde asala kkubo ng'ali ku ssimu. Bagamba nti bya bulimba nga basabye gavumenti egambe ku bantu baayo abavuga endima nga bali ku luguudo lw'Entebbe. Budde bwa kawungeezi sinsi yali lwaki obadduka ku misinde egyo si budde bwa kumakya ennyonyi tekuleka. Kansala Ahmed Sechanza asabye buli gwe kikwatako okuvaayo bakwasa amateeka ku mmotoka eziwenyukira ku luguudo lw'Entebbe n'asaba ne Kasule Lumumba okuvaayo batuule ne nnyina w'omwana okusinga okwekweka kuba tebanawulira ddoboozi kuva gy'ali. Mubaako n'ensonga gye mwoge naye kyewonyisa okuba paka na kati nga famire ekyabuzaabuzibwa. Bukedde TV etuseeko mu tufo abadde akabenje kano ng'abeerabiddeko n'agaabwe boogedde ku bye baalabye. Emmotoka ezidda ku Entebbe nga zikutte jjaamu ne zimuwa bulungi ezibadde zidda e Kampala zaabadde nga teziriiyo. Mu maaso tewabaddewo egende kuba alamu nti oba omuntu ayinza okumanya nti waliwo emmotoka ejja wakaeyita wakati. Eggulo omwogezi w'ekibiina kya NRM Rogers Mulindo yategeeza nti bagenda kukwatagana ne famire bayambeko mu kuziika Namala. Namala agenda kuziikibwa olunaku olw'enkya ku bijja by'abajjajjaabe mu disitulikiti y'e Bushenyi. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.